Yagala, Uganda, Kanga chikwe mozaliwa, Uganda, Kanga chikwe molimia, Uganda, Kanga chikwe mozaliwa. Wabachi. Yagala chokuba chenna. Kaka, kwat. Wabachi. Wabachi? Nze nagwedda. Ninga kumanyi. Chogambo ma. Ninga kumanyi mukazi gwe. Oman. Che cha kusoleddala. Niyo kubulira amazima. Nziru kabizibu. Bizibu ki? Nze bangambye landi road wangaje. Amanja emyezi eki etaano kati omugezi yeesula dda omulalu bamubanja Vincent bwe mpulira bamwogera Vincent ne bangambye nkumanyi gwe bujja okubanja I'm not going to be able to do it. Kanenyola na kaguli kange. Mama. Oyo mtawone. Mama, olwale lonsula mubala. Nwamu walumba mubi. Shozu chalaka, abazilinza banji nyeo. Motaka yo teliba kunywa. Landlord ye nyumba zimpade. Kanga chikwe yoyagala Uganda, Kanga chikwe mozaliwa Uganda, Kanga chikwe molimia Uganda, Kanga chikwe mosanyukia Uganda, Kanga chikwe yoyagala Uganda. Kanga chikwe mozaliwa Uganda, Kanga chikwe molimia Uganda, Kanga chikwe mosanyukia Uganda. Kale Uganda njagala mbamanyise nyaffe Uganda tulina kyabugagga etaba ettonye liri mu Uganda ezimwanyi ziri mu Uganda matoke lumonde biri mu Uganda ebyobulambuzi bingi mu Uganda olaba n'embizi zisibuka Uganda. Kanga chikwe yoyagala Uganda, Kanga chikwe mozaliwa Uganda, Kanga chikwe molimia Uganda, Kanga chikwe mosanyukia Uganda. Yebakike kukomabo yema.